Azirengeze katukula. Amanya agange nze Pius Mayanja mulindwa. Ngolwaleero bannange simanyi ngeri gye nyiza kwolesa musanyu lyange lisembayo. Ng'omusajja omufirika ng'omusajja omuganda mulindwa omugabi. Bannange olwaleero nkuteko mu ngalo za Ssaabasajja Kabaka Mwenda Mutebi. Bannange ow'omulembe guno. Banne leero sigenda manyi bangenda naaba mu ngalo. Munnange era simanyi ngeri gye nyiza kuyisa bigambo bino. Njagala okwebaza bakama baffe bonna ab'Emmengo. Njagala okwebaza Ibra. Ibra. I'm managing in biseera bino nga bingi byankwatirako. Sijagamba nti official manager but it's part of my management team. Era kwali anyambye ebintu bingi okulaba nga atuusa naye atera ku kitiibwa kino ne taffaali liri asobodde okugattako. Bannange njagala okwebaza Katikkiro w'e Buganda, njagala okwebaza Nnaabagereka w'e Buganda, Abambejja n'Abalangira mwenna na mikwano gyaffe olw'okumpa omukisa guno n'ensemberako ewa baffe ne mukwata mu ngalo. Baffe aŋŋambye ebigambo, Kabaka aŋŋambye ebigambo byesibulirangako kagabinzizizaamu amaanyi. Ebigambo ebyo byaffe babiri ankubye akaama nankuba akaama sikiyinza nasigala kye kimu era ekitiibwa kidde eri Mukama kidde eri famire yange. Kabaka Asiimye kugamba njagala okwebaza Kabaka Ssaabasajja Magulu Nnyondo awangaale mwebaza olw'okutolera n'okwagala omulembe gwaffe n'otusembeza n'okusiima emirimu gyaffe gye tukola. Kabaka bulijjo obubaka bwasooka ne buyita Katikkiro lwe bagendayo n'abuuza maama gyendi nga siriiwo nanga mutabani we oyo ayimba bulungi. N'amala Katikkiro n'akola interview nammenya ku bayimbi abanyumirwa nga ndowooza nze Katikkiro nga b'omanyi munnange Katikkiro nga mmanyi just nga ye omuntu alabika yantegeera. Katikkiro n'amala n'ayogera era nti lumu balikka wansi mbimuli nga nkubye ennyimba zange awo mu lubiri. Kati olwaleero gyomba ndi awo ne bankubira ne baŋŋamba Ssaabasajja Kabaka w'ekitiibwa Asiimye n'agamba nti music wo amunyumirwa nnyo era bw'aba akola doyiro music oyo amuteeka mu headphones gana amawulire gavudde wa mutabani wennyini Jjunju yankubidde essimu omulangira Jjunju yankubidde n'aŋŋamba Kabaka taata waffe akusiimye nnyo era enkya weetegeke ku buli kimu kisazemu era nenkisazamu olw'ekitiibwa n'essanyu nenzija n'ennyimba yes nali sikikkiriza naye munnange kyewuunyisa badde ennyimba Kabaka n'asalawo n'asiima mukwateko ne mu ngalo nampita neŋŋenda ne mukwatako mu ngalo kugamba kino ekintu kiwe nsiimye nnyo ndi musanyufu kizeemu essuubi eri bannange eyo abakyali nange we nnali nti kisoboka. Tulabye Kabaka yakweyanjulidde kitabanga nawe wano Amuyimbire. Sikulimba ne mu Buganda sikirabangako. It has never happened. But muna ekitiibwa kyonna kidde eri Mukama waliwo amaanyi agamu nga gavudde eri Katonda nga gasukka ku bikolwa byo ng'omuntu. Ekyo ekitiibwa ekiva ewa Kabaka nze ng'omusajja Omuganda kyekitiibwa ekyenkomeredde ekyokuntikko ekyawaggulu ekisembayo nga gye ndi omusajja Omuganda era bannange kwegamba akabonero kalagidde ddala nti byenkola bwe kwegamba byenkoze ensi esiimye olaba Kabaka asiima bakwada omuzindalo n'okankanamu awo nga munnange omulundi guno bampadde akazindalo for the first time omulundi ogusookedde ddala nempulirira ddala nga simanyi kyakola kubanga ekitiibwa ekyo mbadde sikituukangako era ekitiibwa ekyo kidde eri Mukama Katonda n'abalala bamanyi nti kisoboka bongeremu amaanyi ekitiibwa kisoboka ekyo munnange olaba nze nzaani Kabaka gw'asiima nzaani nnyo obulamu bwange bwonna sikirootangako sikirowoozangako sikisuubirangako nniza okwogera kati lole y'ebigambo bwe muba nga mulina lole y'amatu ne bannange kyenjagala okubagamba I don't know me I'm lost already. Ayi Ssaabasajja Kabaka Mwenda Mutebi Magulu Nnyondo munnange nkuyozayoza amazaalibwa ga malungi webale kuwangaala
myaka 68 egy'okuyiga egy'okumanya egy'omukwano egy'okulungamya egy'okujjanjaba egy'okugatta egy'okuvumbula omulembe gwaffe tugwenyumiriririzaamu nnyo otusembeza twagaddwa era kamuyimbireyo n'akayimba bajjajjaffe wano e Buganda baatulaga okwagala bayolesa obuwulize eri Obuganda bambi basse Kabaka nga Ssaabasajja Muteesa bambi balaga okwagala eri Obuganda Hai Ssaabasajja weebala okulamula Namulondo yaffe ey'Obuganda Hai Ssaabasajja weebala okukuuma Namulondo yaffe ery'Obuganda owangale forever and ever. Happy birthday to you. Happy birthday to the akayimba kati simanyi na kyenyinza kola kugabinta buseeko simanyi oba akayimba kokka kamala n'okumala simanyi ngeri gye nyinza kwolesa kusiima kwange oba ntambule simanyi kwegamba simanyi kati bayimbi bano tebalina kye bagamba kino sokoleka Ibra ntambudde emyaka 10 mu lugendo luno saagala obuzebuzibwe ojja kunzijjako no kino kize erigendi ng'omukisa gwange era nga saagala kikome kunze nzekka nsaba Katonda atekewo amaanyi ag'enjawulo kituke ne ku bayimbi bannanga abalala kino ekitiibwa ky'amaanyi nnyo nti njovu sisobola jimira bwomu nsaba ekisa kya baffe n'ekisa kya Mukama Katonda kituke ne ku balala atuwe n'obulamu nabo abakola emirimu emirungi bonna gimutuukeko kuba nange simanyi bwe natuuka gyali naye olw'ekitiibwa n'endongo nsobodde okutuukayo so mpa abalala obubaka nabo okwongeramu amaanyi kisoboka